kasajja kati saa zino okalabanga kasiru, okalabanga akatalina magezi, olabanga akatategeera, olaba tekalina kiddako ate maama sike kasinga okwagala, buli ky'oyagala ne kaleeta, olaba nti kayinza okukyawa tekasobola kukyawa. Naye mukwano, bwe lunaakya ku makya ne kazuula omuntu anaakawa essanyu, ne kalaba oyo omuntu anaakalabanga akalina amagezi. Mukwano, ojja kwejjusa, omanyi mwe muli baakujjukiza.